problem zula mazima no kuchana ya fea zula mazima expensa wete wetu tandisena tela umaru kakane the anibogi mga idha gaitha chuma mwande batu ina mwateso kwa la Derek kwetu asara kukutana ya barabara kabisa nga tushkola bulijo abantawali Oman abantawali Abu Dhabi abantawali Qatar abantawali Jordan abantawali Kuwait abantawali Bahrain I love you so much na kazi na watoto nkanya wa Sam njala Sam watandika no kulunda gundi ente alunda njia iya kwa mkazi njia iya teka teka wao njia ya nge atisawe era zewa waji tute waji tute mwe ngeze kulia iluma aluma wakwe lwa boi waji mwono waji rundi la mwono nga wafunda mwona kuhia iya tusinga kuno nyabi wata ee yesingo kulia sewa wewe wale kuwa mkazi mtete nkanya okay, abantu bali Oman, abantu bali Abu Dhabi, abantu bali Qatar, abantu bali Jordan. I love you so much. Abantu bali Kuwait, I love you so much. Wetu chabu tradisona to nako olwalera. Abantu bali Somalia, I love you so much. Kongole, mbagala nyo kati abasirikale bafike bagenza ateka ekonga ateka bagenda kudamba zale ne abana Uganda abalala because really bali yo bazala. Kakati atene runo bagenda kuzala yo mu Kongo ateba zale abana Uganda wala. So, kakalo hizo no kweka nganga busebo. Obugende Rwanda abantu abana Uganda be bali yo. Obugende Burundi abana Uganda bazadde buli wa. Ngoje kweka nganga isa Africa yo nanga abana Uganda be bali yo. Nenga bamuwoza abana Kenya so nganga abana Uganda bafike aliyo katego manya serikali abana bana bagenda kuleke Kongo kwa gundi ono bali bamulwanira ah wale omudusi we misinde gwagamba anti neka milioni mwenyini muna Uganda nwaganti muna Kenya ah neka milioni mwenyini mm sabo ka milioni yebyagamba simanyi bamutwala butwazi simanyi yo ka Kenya simanyi na Mombasa mm. Sabo ya ile mirandira tetumweka kasa eh bali bakani ya ki protich neki babo anti wapo katengereje bali ku nsalo mm. Baki progate ki protich kiplagati kitotichi primo eh abapo nabona katito seka kaza kati banji nyo abali eyo ochegera bantu banji nyo bebazadde ye jja kweka nganga sebo baba na Uganda banji nyo abantu banji nyo kati ongambo tyambukenzo mboja mbo ambasada wa Kenya oloza lwa mamu sinzira mu kyo ko ambasada tu arize wa Kenya muronda abana wa ala ala no na Uganda tuli everywhere ojja kweka nanga eh sio wale East Africa na tujimami denga wogenda chana chuga munno munno nzula wano tata ange muna Uganda nana che chufu ge Burundi sew nga che chuga mola banze no tata wange ye che iswa ala ala iza mbagala nyo mbagala dala wali Somalia kumanya serikali wali Somalia mbagala nyo mafanda wanga wali Somalia mbagala nyo tumanya abana bameka kati gundi abasirikali bali Somalia bazadde Banji. Ojibanyi na Somalia bali bagala jua muna Uganda ojifuga. Olio muna maji oliyafu. Delayo evu Mogadishu. Eee. Lokechi. Bali bagala babumuwa afuge Somalia. Wa president. Bali nifakti bali babumuwa dina Uganda. Ase ajinga wabajagala. So, Uganda ya evu rekati baza deyo msomalia sewu. Hei, muzali, you go everywhere, produce, abali mu America, muzali bana Uganda banange. Mutamagala muna Uganda afugeka America nga ngo Obama weyakula. Muyu produce everywhere yabali wetake lumbuye vabo lumbuye storage he muzale bano bapato muzale tzala take bwana mna Uganda afuke president wetake muzale everywhere produce give bus ana alo gwezuru kodaka ya mutego da na kadya lumbuye mutunye mutunye aja ko jakuzala kumbole kubana mu 7 oulire mbalagi Ala, je za kuza sanga lumbu ye mkodo wa musabe. Ala, aye mbage beja kunyume yo. Mbage beja kunyuma seza ala amugambye kwata mkodo wa mungalo. Ayo aiza. Ataja alikusonga za Sam, I was here then ne bankubire simu ne bangamba nto waloche batuse ke banga libadde dene nyozo walo nsoga zentuka ne zintama nga sichagala zero aninga up yeah so ne kola chi ne zija today to see what is happening because bangambe waloche ba summarizes because zobi ali byanta mange ta taken long te bakutula te bakola chi yeah bamu matuka no kubika simanya mukada afude no mukade banga mtasukala jabate kaya wetu akoma mukadenga nga ya
Aha, nga bwatu bwetu awe twakomanga ali bubi. So they reach an extent ne bamutwala ne bakola kino bamutwala yoko. Otherwise, nabade ndio ne bankure simu ne bangamba ntino the what they have reached to a certain agreement je bagala mberewo bajiaring out. Iri mchala Sam because mchala Sam ya gano kudamu kugira na vunga siriwo because aveke ingira. So wena mchala Sam buyanku hili na ina ngamba no wali wobi baga la togele. Zikanya mtune mungamba oke. Okay. I'll come nja kuja mpoyo kulu uluwile chigere tulawewe tuchikola. Otherwise I think katitu joking zeke chimala mungamba nje. Mwenta andika shomba nja kata tujoking muko because tupela na stress nje wa mikwani. Stress is stretching. We stress ourselves kumirimu ni stress. Ni stressing wakaba, sajaba, wachala, bani. Everywhere kati Uganda jetuliko, obensi jetulimu is all. Vitu etoro devi singo mungi vitu wa stress. So when I come here, nange manja kata tusoke tujoking munga tututu na gena musho. We joke a bit. Others, let's get the flashback program we assemble. Then all over you matu kama utu la vechiche echituleseza all over you. Kwa sister wane mumuja wane? Mukwano labako. Nandi badde mbatuwala. Na yekati mbatuwalewa. Mbatuwalewa. Nange nkesa lucha. Uba ulira. Nange nkesa lucha. Ewa chata te wale. Bamu eta mwada. Ulo mwada uwe. Bamu eta mwada. Nake tata ya ngamba. Neruli namazo kongela nono mwami. Tata na ngamba. Oba atedete. Oba tatelede mweba manyizo yo simu manyi simu laba angana koo. Kati mutuwale wa mutuwale mkaziga kange dala. Nze. Kati mama situlo mluwa damu. Kakati. Musoka mweta. Banga ya wende. Mweta ya wende. Kale nyumba lebo anajibela mwe banga yona. E nyumba ya wende. Nye ya mweta mwada. Mama situlo mluwa damu mutuwale. Chotecheta kakola mizizo. Kumanga nze walwe bitu ya sijia kusobola. Waliwe vitu ya sijia kusobola. Nze mama namuso nyo wabiyo nari ya kola. Ngabo ya liya ya galo okuzita. Ewebiyo nari ya namuso nyuwa. Ewebiyo naso nyuwa. Nemula muangoyo laba namuso nyuwa. Na yenze chenda bachiri ya chintu chimu mama cholino kukola. Kukwata mukadde. No mutu wa alabu haba. Ave mnyumba ya abane. Izo kuwanga samu. Ayagala nyumba ya abane. Nyumba hii. Kuwanga nyumba ya abane. Chulide. Bwagendo kutalaga bwati okuno unyanga abane tebali mnyumba. Kubanga obedde labanze jeyansi ndikiriza. Nenge ye nyumba twagizimba mmameka babiri nga tukolerera abaana baffe. Okay, so that's how the flashback was and today. Saga njagala nyo kumanya, oyagala nyo akakafaa ku mama. We wali edogo lyo. Wani yagandi nyo ngobose. Watu gamba dda. Mama ugundi mchala ugundi bali bangamba oli lubuta atenga tuli mfumbo. Kitufa oli lubuta. Unene ndia nungi. Chatamanyi ndia nungi. Eh? Ndia nungi. Abantu bali bambuza ndika tatana bana tandika sho mama. Mama, uyu muwalawo. Ono muwalawo. Bali bambuza lwaki tafumbirwa. Ngawalwe kisajja biri ebigamba bo bomuchalo ne kimushumbwa. Mutafumbirwa nga Yesu ye wono wachi liba muwasaze kulujale kera okutawanya mulamu wenga Yesu ye wono. Naye agenda afumbirwe kala be obulumi obubera mu muntu nga afumbiddwa. Mkwa yo gira kwa atuluwa so katamanyi ulumi kubira kumotuga afumbi kwa. Kicho kyo gira kwa chichisaja chidi? Sina ya gara kufumbi kwa nga mama tanina kujama. Mze sina ya gara. Mama, una ya gara di? We na ya gari. Ncha inevi ukula. Ya basajia vya Uganda bafeli. Mfumbi kwa kumia kajino. Wale muto nyo? Kisi wale muto. Sino gira na awe nyako. Sini muto. Na hiche ya gari. Masa kuna nafumbi kwa kumia kana. Na ule ya nonyo msajia kumia kansamu. Hei, majira banida, mshaa inabimaliza. Olo, mshara samu cha yogele, chitakeza chiri ntino, wawulu wa msajia msumabati. Echazi, wa msajia tasobula kumbu, ulaba na hako benyili baga amanti baga la kujia kumpa. Sajie vali ya baga lo kumpa. Sina ya gala. Wawo ina ipisa mbi. Si ipisa mbi. Ngani jo yogele mwege, ngani jambo vyo yogele. Tosa wala funa msajia kuwasa. Nchia inevi okola, nchia ala vidira mama wange. Nchia inevi okola ebimala. Wenda ya gala okufundo. Wala uli ya bafundo wa wate baina mama. Bale vika wate baina wa mama. Ababa fako. Wala kubala na sliboni chitegeza ntino ina kufira kuluja. Chia chitegeza kubango soko ula vidire kumame bange liweda. Nchia kufumbiru. Mama. Olo za mwalo yo tai. Kwa nze tu sabu waka buwa bantu. Na nali ninze bange liyo nariyo nanti. Ndi namu diyo blase singa nandu batuza. Kwa za mwalo taina chizivu. Taina chizivu. Mwala angi nga mwagamdi. Tiyete nina tuse. Ya mbiza tani na yakara.
wawo kufundula cheyagali dite tujja mu kwata ku mutwali kutwazi mu kufuna ne mwana tusetsera ngajja kuleta omusajja tuli asobola okufuna mukyala saa wange se ama ono mwana gwa mugomo kuba gamuteka mu sentezo wangamba gwa mukuba mulabiranga mu musomesa yakulira wano se oyo yakulira wo nawe lwaki akuyisa mu nyama asaki munnange mpisa anono muna yasoka kuberanga simu bibwati naye mama yamuyingiza mu mpisa embi nazara buli we yaddanga yo bwati ngazza bilala buli we yaddanga yo ngatandika kuyisa mu amasa atandika yali ambuza afuka midde ngatandika kuberanga akola ki akulengeza bwati ogambye gwe wanguza yatandika anga nokuyingira mbisenge najja yo sente ngatwalanga bwakola chimbu mbwa atwala pocket money kugamba bwe bitwe nenga chavanga mama yanyoma ogambye nakulira wano ate mama yanyonona dinga gwe wanguza aleta wagenda anga kuumule echikulu nako okulekana nawe nange sirekana nga era kulamba nkubule nako okulekana mwalo chovolanza bwa toliwo Nze sirina mbozi nayi. Yebwajja wano ne yerereja ndekawo. Wankuza. Kubanga omuntu okula. Chichi. Ne nakowe. Chichi ni mugwe ne mama. Chichi. Muri chibi chiri kwa. Wena onye chikuganya okufumbirwa kirabika. Wena onye. Sina yagala. Nja kufumbirwa sina. Kasaba kuchechinga ko chechinzi ne bagenda. Okwe yakero ufumbiro wafunachi. Olamo leta abasajja omunga ne mama oye basesayi. Ebe unya. Kwata tuka yu. Wamanyo jangu. Mbe uunya. Nizena nani. Nizena nani. Mama yewa senu. Bweno leta mga. Kwa kapuze. Mwakano anda mga ufumbilo. Kapuze. Mwakuje wale. Mwakuje wale. Mwede mwuru unji. Mwaka. Senga wa mwuri mwumanyi. Mwumagala. Mwumagala nga senga. Era mwumamu ino mwagala nga senga. Lwa chute. Mwumura wa mchichi cha chakole. Chiba nyiza cha mwagala mwakulira. Mwumotia. Avumanyo mama. Boli mwana mulenzi. Boli kula nobera musika wa tata oli oligambanga senga onaje nabera onabala bako. Senga oli omusigala omwagalanga senga eh. Naye empisa sinungi. Empisa za senga sinungi. Tebala mtu. Ndoza baba abana. Mama wawe yabonona. Ate. Mama wawe yabonona. Kasita boba kumanyo mbibu na yate mafukamila ni bakubuzi. Na yenja na kuwalangela senga wa. Oli mumulaba mama, mama ya bazala. Na yenze kwe mulaba ngomu binze senga mwe. Nze wachikacha mwe. Obo ni asiste. Oba tasiso yosawa yonava wanonage na nitu sigala nze. Ateko bobo kumbidwa na oba oli. Kishitegede. Nze sigala senga. Oba anda ze wongo. Kena bagabi oli senga wa. Uyenza tibagani. Na yenba na bagabi mwela binze ya nyamzo. Kubango bagamba ne bigambo byebata byako mu mwaka. Mweze mulabe ati ko muzadde chikana. Naziko pakunya mwe kwabaye ya. Yani. Sigwa wankuza. Ze size kuzala. Ne wajja wano tukulabide. Ati. Ndio kusobozi buwedde wo. Eh bisa ze wanda bila ze wanda. Ndio sasunde mungi mama. Njaga nango beleko mbufumbo. Kubanga je sigwa je wasiga. Osobolo jikumbula. Eri suno mbufumbo. Ya era ngenda. Ati na abana abako chimanye zenge ndo kubera. Kati ngalia inzo kwetu lisizako. Kati wachi wanyono nango chimanye Baba na. Wewe tulisi zako baba mbwe. Wewe amekaa bakulese. Si checho. Wewe twala na kono. Ngwa. Wewe twala na mama. Mama. Kambuza na kusimira si na sibi bya tulese. Mbe bana baberanga bakazi bajja na bajja bule baba. Nzena ko wana umwana uyo. Nze chenda. Oli agambe yakuzona. Nze sabiri munyo ngana yo nange ndaje buzimura bwa duwana. Ebe ngasibitegera nye byabana. Nebo baba mukuza kitegeza amulekera yempise endala notajimubulira. Kati yaberanga wa mama olaba oyo mwana yawumuliranga eri bwe yaddanga era mama yatandikiriza ebigambo n'atandika omugamba ng'atandika okunkola ebyo byonna byonna byakola ki era wano nga tutandika mumala okumuyita omwana oyo yanvumanga nga mama atannaba kubeera ng'alwala nga bwali ng'oyo mwana anvumanga ne mama ayongereza kulu ekikulaba nti n'ebintu byonna bino obiraba muzeeyi muumalu ebintu bino bino obiraba ebintu byonna okugotaana bwe biti baberanga aba Ne mama. Kama wewe baleta ebintu bino bino okwonone. Mama inacho yagala okwonone. Bebalese ne family okutuka. Ndio sile bya tulese. Kubanga ati tuddamu bya kadeo ya kuzono na akola oti na akola bwati. Kye kya tulese. Kutegeza nga bwetwa kuise. Mama wano twamujja omuganda wangu. Mtu mutwale kumisawo. Eseka nyonyi iyo ya je twamutwa. Eseka nyonyi soka nyonyi chiri side chimutaso. Obachiri. Musunju. Eh je mamtwa jitwa mutwa. Ya mama mama jeronga ayatia. Ngembera tena telele eri bubinyo.
Gati wali chikiuseko. Walwa nabamu, walwa yankubira kesi munga, ngamba sima nyi mama afude mama. Ma, nengamba yeba. Gero yomukasamu ye nyini, mama chafanga. Gera gwe, gera gwe, ate sibi yomuagaliza. Gero la ita gwe wa muvika. Gwe wa muvika. Gwe wa muvika. Mama yalibu mimi jastera. Gwe wa tukira gwe muka. Mama yalibu mimi jastera ka umbera mumamuleka. Mna yomu kazo oyo. Oyo moto mwagaja na eche yako la chikuru. Che yako la chikuru doza ya kuchirawe wa mwena wa mwena wa Waliwe cheta agisango na ino kwa lachi. Okupola. Chukama. Mumba yetu wajireka ino jerele tuwajireka mumba bishibuli. Chumute na kati. Kwa mjisanze. Kwa mwajangalu. Kwa mwajangalu. Katijali. Tutuwa galona suka kwa lichi. Agendi. Agusilo wa. Uwa nyama. Mama kwa. Kwa chika matomuleka na soka na yogila ya ino. Ati kada. Kwa hivyo, ochuulide enyumba za abana era mitu bino twabikolanga lwa abana ba ochuulide era na salawo nga bwonda babwendi mukazi neyiya nebezawo emikono nkyalina n'amaaso nkyalina okusobola okulaba nti neyongerako naye se sijja kudda ku bintu byetwakola ne Sam ate mberenga byentunuulira kubanga njagala nkuwe n'ababikayanira baabo nze ebintu kyemmanya enyumba bwe baba bagirekawo enyumba y'abaana ochuulide yeerina okubayamba mu maaso era kyovola nti njiya yiye ebintu ebifaanagana bwe bityo ochuulide kaakati maama bw'agamba mbunze ate ngende musonyiire eri mbanga alina ekyenjawulo kye ŋŋenda okukola kugasikitegeera oba baagala kunkola nze ennyumba sigiyingirangamu ate gyawankubuli ewuma noyinza n'okubanga singi nze njekenge enyumba njekengesinjereere maama yakola ebintu byonna temukiraba tuno tuli mu kintu kyekimu saakazi Mukadde sikutegedde bulungi. Njagulo kinjo yagala nkolewo nga wanogu wali otwala nogamba netwogera bulungi era twasibulwagana bulungi n'otwala omulwadde. Nekulaga nti nze maama namusonyi wasimuliriko kintu kyonna. Era ono byagamba mbu nze simanyi nakola ki. Nze ngamba nandisoose kuloga gwe. Kubanga gw'onfuma olutakadde. Kubanga omanyi n'okujja ng'osibidde kuno. N'ofuma n'ogenda newebakira. Sente za mwanyina ze zikuluma. Ezampeerera kati laba byalandagamu kuluma ndozo nze maama omaama namusonyiwa sirina buzibu na maama mugere mujanjabe maama mwagala mulamu enyumba yagivaamu ate mwagaza kyenyonyola kiri eki tumujjanaye kyekikugwe okukola situkana abaana nze sijja kuyingira mu nyumba sinagamba kuyingira mu nyumba lwaki mutawuliriza
Katika mbuze, omusawo yabatwala denga kakwakuliza ko alyo kamujjanja boba. Anti ewe. Anti era giya kirabye ngobula. Nagamba te. Ono ya ino kigambo kugamba nti musonyi. Kirali wali amusonyi. Era musonyi. Mama za kugamba nti na musonyi wa. Anti boli wali kubanga na wali. Na wali akana. Amkwata na. Kizenja ko sikitegera ono ya gaba. Ko yo nako kusanga kana ngakola kyali. Na yenga kyenda bye kiri echi omchalo na yagaliza mama kufa. Ntia. Oyagala muona. Ntia. Oh, tianga tu gambi ya chibu nchibonya. Oh, ya kana kuhuona. Enyumba ya jifamu. Enyumba ya habani. Katika ya jifamu. Mwagaza mchana samu. Chocha awe. Buliga kata gela hane ni enyumba ba jifamu. Enyumba ba jifamu na enze sinza jingi. Oecho na chile kela antivana. Ati njala na kubuli ya umaru. Banabao za antivava mnyumba. Omwa noyo bako lebitu vingi. Mbali bale tenda gano, bale tabichichupuli. Bale tanyo chesemu. Poloti ya yojira baji tutuwa lako, jetuwa gulanga samu, tanaba kufa. Ewe miyona babi tuwa la. Oye njini ya njini, duwati, endaga no zona zona ya mbele. Kwa mbele wa kwa nao biyakala. Kati indi mumpeu. Neye nyumba njaga na kubuli le tuizo kwanga tuogera wano. Mkwale jitu unda kubanga nse njaga na kubuli. Endaga no jia kasuka wano, unge ila yeyo mbiya buwari. Nse ndaba unge ya lienjo chesemu, duwati tale tuoligina. Kati yoyakala. Ewe mtu kwa wewea ingila mnyumba mwe babi tuwa langa wena kukamba. Ewe mtu vyona, baga endo kuweza. Mbubili ya tumikuziza. Atyo yega na bintu, wajia kuno na bintu. Baga njaga na kubuli ya bintu omwana muwaloi. Alina kafuyo kako la kesi tegea. Motoka nababuze motoka bajijayo. Motoka ya samu ya jafu. Ataloza ya gira chinyi. Ulila. Jitea liko uzibu unjo. Wajigolora nga mga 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 Atubuze mama, nga gwaino mwogeza uganyo gendo muso ni watu mwogeza. Mse mwogeza na muteka mwecha musibisa. Katika wabata sikura kukugela nga kwoyi nako. Kwoyi nako kukugela nga mama. Tukoge na muko lachia. Mama kukumuli ya kukwana, chijaka na kukumuli ya nefi kila mwelele. Onye kikila mwelele ntize zita muganda wu. Na ya mchaleza. Mweke leza muganda chikambo chukwa. Mwetu vya mweza sina jendaga. Chiti echi. Mwetu vya mwala. Tukufakile. Chiti echi. Kukufakile andagewa. Ola muna onyaze nze kumwaga kufula sadaka mbuna mama hune. Sadaka ya. Zemu sadaka. Lati mtu wala kumusa hu. Nze mbabia na muso nyua. Nze mbaga hili ya tugende. Okunenga hili ya kutia. Tuwa hili ya kusadaka tibi hali biyachi. Nse mwondeke, sina ade njiendaga. Ogani. Kienjagalo. Ogani. Ogani. Na yengo yenga ya mbaga, sima nyanda gano, sima nyari. Wenga tuna lekana nyo. Sina lekana. Nga tuna lekana nyo. Ayino. Soko la mburule, eyo meeting ndo zate mwala mburule. Ayino kuwa yoyagala. Eyo kige mwari teke, lisingo. Ayino kuwa yoyagala. Eyo kienjagala. Ate kuoganyo. Ate na waringana yenga mbitunda. Waringana yenze na yani mkulu. Zena yani ayinevi. Mwaringa na henga mbitunda, mwagomu waga angawa joku malako. Kwebera kuze. Ndekana au. Kwebera kuze, na henga sheba gande cho ino kula chechitu. Kati nkwa tulide. Nungo ono mbitunda. Bitu neboli kolotia. Bitu biyaba. Biyaba. Neboli kolotia. Nange ze njini sitia ya gara. Kankolevi pia. Chewafudori biyaba. Baru. Chewafudori biyaba. Baru. Chewafudori biyaba. Barabe chokola. Cheba yiza tunuwa. Era chimanyi bwe. Era batunulide gwe. Nange era chimanyi bya bana gwe basiranyiza. Era nabo bakimanyi ti jaji abo. Bwe mwatu nda jiye jali jali eganda mwatu nda jaji. Yaba jiye jali wade ba jiba wele. Jali bade jiba wele. Kati njagala nkubuliro nja kisasulira. Nja kisasulira. Ati era agenda akina kisasulira. Maye bintu byo yusi bibyo. Ati ke bintu byo yango kule yesa. Ngo nina nga bebi kuganyo kusulira. Oh, ati ati connectisi. Na ye mama yo ali agabe bintu bya makuziro. Chichiche ni meseza mama. Mama kujilesewo. Kujilesewo. Enda gano ye nyumbe no mama omanjeri. Mama ya bitu bigende mkona. Omanjenda gano ye nyumbe no jeri. Buzo ye mwarao. Oba mganda. Ate mganda wa agenda mwenye nyora chikona. Ate ya chituiza no kumero anga tuliwano. Mbaba zenga batandeko chivaru wa ntibatu ndaoni. Ngani atu ndao. Iyo kwa chibati tunde sete mwazi sawo. Wano ina kwa kuchiki batu ndago. Kwa kambuze mchala sawo. Misigeje ganda baji tunda wawo. Oh ina kaka fuchiki. Aijani watajiwele na wana senga sivo na abona. Okusoma katikutuzi. Ina kukara fuchiki. Nino kunonya sente. He mjano wali mwino okusoma ino. Bani ino okusoma na ika kukwena kona. Ina kukara fuchiki. Oyo yeye sawo gunja akalegana agama tino bagi. Oyo yako kakafogula ganti batu. Njagala kumanya. Bane njagala umujabu umujabu. Netise. Na yole meduo kuliriza mama chaku nyonyula. Mama zinina chengenda kwa ze sifa wano. Mbungenda sima ni musawo. Sima chengenda kola.
ulichimucho na chigwe ngaba mwanfuru kwa kufaa mwanda utandikwa mwanda banga atali mtu mwanda banga kasasilo mwanda banga chita sana mama bintu bino ngaba obimanyiti eranga obimanyiti biwanfu njagala mbabule siri na jenda kati atebwe nagenda kumusaba Echo yakaliza mama chiri echintu echi. Nze mbasadde kaga. Mwe mukole byonna. Chiri echintu echi kuyingira ttaka. Enyumba kuchanga tujivamu. Lwadi. Kati mwaga nankole. Meseze ezizaliramu. Mwaga nankole chi. Yaba. Enyumba namweyo. Ndabye mwagirange kiroka muzuku kane musimula. Ngo mulyango gonze nyizo gwetambala. Gubadde. Buyo mulyango buli. Kambuze. Ani nyango. Ebi bobanga mumwe enyumba olebyali mu byalagawo. Ebyali mu nyumba. Twali mu wangatu ngatona yogera ku byali byoka. Babuze edagano oligino. Eya wano je twagulira ko. Edagano. Babuze obosoko kubabuza. Edagano enyini balo yaji kwa sanyina. Kati nyine sawa no goyagala afunga. Ani. Ono wangi sanga mwomo. Ono bifuno otya. Mwana wange toyinga bubbi. Sebu ate bubbi. Edagano ezo temwabisanga mu mukezi. Nze sina nje wali obitadde. Edagano ezo temwazisanga mu. Nze sina. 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 Neka tindaba kati nao kati ya tafa kudamu wa mganda we te yali mwacho baso kema teneze nyumbe balete bintu nga we byali kati uliriza mukade uliriza njagala abantu abo balete balambulule ebintu byonna kale oba batunde ebyo mu nyumba naye balete endagaano eze gada balete endagaano ezao bamale balete endagaano yawan bandage Ekadi yamano kati wajija mkwezi. Azili na yari. Biyo ndaba lilete makuwe wa. Ebi kiyo ndaba lina yari. Kwa tuma leo kubila ba. Ndiyo kwenye kwenye mkwezi. Kwa kati mkwezi. Uyecho. Mwabanga uyabini. Wesiride. Yavina kundi. Yari kundi. Kwa photocopy jwa wano wajija wa. Wenalete na photocopy ya mama yari achayo gila. Meda. Mwari mazo mutu wala. Sabalo olimbe. Wera mite. Ole no jamwe saka ya kusuleta. Alimbile bela. Yeje wano na janga yeyo mbya yatani kireli kugeti. Naja na kakasuka wano, nanga kwa ninyo kariwa, nakasuka wano Nakakula na vena Ageba ingine nyumba Ila gano hiyo Kona wati kwa Wajite wali mula mburu kutu Ababana bole Kwa upio kwa mjaga la nkubule buja kutu kwa sawa Wati njaga la nkubule Kwa mana ukupa kwa bane vya chitao Echi Kwa ya gadisa mama kufaka Bene nda gano na vijera tuja pifuna Kwa kutu wa mkuru na kusitukila mama jafunde Wachoka maita ina kumani ziwa Kati omusawo wakwaka kwa kuliza ato nokolaje twagala ono tugende nali muleme bikuliriza babuziko obumpiwe babuleto okuluruma temukuliriza kati sijja kujja nze bwanga mwagala nzije mwe mukwate ebintu byonanga we byali babikwate bano gwete wabirimu babikwate mu bulambu lukufubwa byo babinyonyole Eulide, babikubawo ndioke manye ne nyumba je bampadde. Nesi nakaka santi e nyumba yazi. Kubaga nenda gano yenyini yenyini. Ninali chupule. Kangubuze. Nina chukule, ataka kana kambi kaiza logera kuna sani kachuse ndakawa Ata yogera, kola bako Ata yogera, anatula Wewa le kumisa suron sasunde ulu unji Meyama zika jengo miyo kawa Kawa, kwe kuma njiza Jengo miyo kulaja na joli koma, olichukumula Na kabila mwanyi na zengi na kabila ma Ani Ate kuoge na mwanyi Kasi tamwa mwabi kola, ate mwari wanunga mwoku vendo Singa tu wali kola Ateche ne unye wera bila nyo yogede Wera bila nyo yogede Ogendo sonyi woli. Wanganzo chiko twa. Mama na mama Rita. Wanganzo njogera mirundi emeko ulirete ngamba. Soko ulizo mrende ne mutwala. Mutula mu chiko munene. Ngoli aba mutute mudwani. Nange sandi ze wan. Kwanga abale bakoze echi. Bagani. Nenze ngiri jina sura wano mulwadde. Ne mutwala. Ngazi nino kudda wano. Mpite nono. Tutule mu bigambi byetu kubuli echokola. Enyumba yino njerere twa muzina. Mujja mulwadde. Setwaje mu kintu na chimu.
Te wajja mu kintu wasanga babituze. Wala moyo wasanga tuze ebintu. Mama. Eye nyumba toroza ati yali ewawala wetu. Nga njerere we. Kati ndoza mu kirabyo mubi ya. Nebatuna lebatuka nokutunda ekitanda bwafu bwakikaki obo. Bayo leso bunako we kitale nyo. Naye atenzi wani tuteko ndi. Mama era mama badenga ku we kitibwa. Neche sijja kusobola. Kwe kujja munnange mu. Kubanga nze nyumba nga njagala ave mu nyumba. Wajijja mu naye nyumba kichupuli ebijikwatako tetubirina. Mama mwali bwana enjonga mufuto muntu okubirira enjogere nyonge enfuma. Gulwaki tuso lwaki tuso kakaya na nyumba ebiwandiko. Ngorodde oli munda ngokaya nira mu. Nga kaya na okwokaya na ebiwandiko bya wano. Naye wano basikota jabako okusolo ine ebiwandiko byawo. Ate era nabyo byonyine ati wano onaone kakano ye. Eh ndabali ko lwaki ene nyumba lwaki ojigana because tayina biwandiko. Zero no wali yao na wote wali biwandiko. Uliriza. Ndigo kote ko mtu atemanya teinza kwela bila nteje zilaze. Nze nange enchali wano ya dondaba nkoto so mtu. Njagala omuntu ajugule nyumba eyo. Ochuli yasebo ajjo kujugula mugambo ogulide mu nge kitoke kirine ndwe bibi. Yali agenda. Ochuli ekyo kyenyinze. Na yebo mwana mwalo yo mulaba endagaana agisirikidde. Nga da agisirikidde. Wachi kujugula nange. Kakati tuli wano. Njagala otuletera oligino ye nyumba. Endagaana oligino. Omukate ya jina. Tugande kitu. Ebintu byabana. Bolwachi toka yanange oli munda wa nyumba. Sisobala kuyingira nyumba eyo. Nga baje tolola ne bajikola buli kyebaagala kyona kyona. Aba abantu sebo njagala nkubuulire umalu baali baagala kutanzi. Okuta sam baali baagala kutanzi. Abo tobayita bangu. Era maama ekimubonyabonya bye bawoza mbu n'omusonyiwe. Lwaki maama namukola ki? Abagamba mbu n'omusonyiwe. Baali baagala kutanzi. Kati olw'okuba ekyo kye bafuula bagambe mujango osonyiwe maama kuba yali ayagala kutanzi ne yeekwata mu byenda. Atawo shege dele agala kutagura. Goya galiza mukati tawo rutanyo. Kati koloza kwegolele paka. Nze nkubulire. Ebyo byemukola. Mwali talika mloza byangu. Si byangu. Si byangu. Atanye njagala jukira bulungi. Edda bulwa tale mpale yange. Nganji. Eddagala gwalire. Kati ogambe yo. Nze najukira bizo mene ngamba katonda wange. Omwana ti yavatwala. Ngambo naje yambisiza. Nze. Nga nze sobolo kwambala mpanda ziniyo niyo. Ndoza nja kugenda nja. Nja genda nja gela hapa. Nwa wajitu wa lirani si mama. Nga mpanda ziniyo niyo ya? Nse vika mbobami na itawana. Ate baganda bobe njini benyini. Baganda. Baganda ndoza mama. Nwa uyo gundi ya jalese eti. Suza ya jalese mpale yo. Ndoza nwa yajikuwa na mama. Nse vika mbobami na. Anani. Nse vika mbobami na. Nse vika mbobami na. Nse vika mbobami na. Nse vika mbobami na. Ani Angel, hey. Angel yagenda Juba. Yagenda Juba? Lwaki yagenda Juba? Yali yagenda kola. Yagenda kola. Obe byano byali mutani. Kwa manyiti wa oyo chaba kola, kwa manyiti abakola. Mubuze ngwa banyina. Mubuze banyina tebali iyo. Gweze njagala nkubulire gakulemye kwetereza oli maama akaddiye otandika omujiji omupya. Naye sikubeera ng'oyagala bintu bitali bibyo. Ono ye nkolega naye ne Sam yali ekyo. Kukaya mwana oye ntani kwa ete yalimbi. Elo mwana oye tuwamuwele. Elo ya soma. Tolabo kweja vangula wati ya soma. Na yobu zibu wabio na. Edagala si bali kolanga bagala kutazi. Elo mama oye alitumani. Ya munga amba atualaka goye kangi. Nari kutilaji. Na katuala. Elo njaka wangubulie. Uwano enjo siye ya miogela. Ya miogela ya vita na alingamba. Naga tusonywe kumanga zifatuala wakuleta hapa. Nga tatumanchi ya genda kule. Nga tatumanchi ni mama agenda kutasamu. Bo yogeranga kubaganda banga. Nze yagala nkuge siriki de minyi umalu. Enju. Ne yabantu abo. Ebintu ebibabonyabonya bebabye tabikira. Baleke babimalize. Nze sigenda mama. Sijja kumaliza bintu bya mwemwe mwa bano bebabye tandikira. Mama gogenda kutira. Omwana mwala kasita ona ayogera. Mama. Ona ayogera abimalize. Mukuru umalu. Mama okuva wano. Enjo ne mama. Bante kakuwa ne kazi to enjo na yagana nukungu ba wana. Mbunze nde sobu, sibunze nkola chinze nkola chi. Mama ndoza. Ngalaba mpala mpa. Ndo ozo bidabi. Kati nchi walo. Chalo uli gale mesa. Tole mesa. Na bakamba. Mama musoma. Sibu mulamu nukufu. Mama. Njagala mbulize mwala wu. Akuenda gano ya wali. Ojinkwa. Ate zela mbulea. Zambu mubiziriza. Na ye mama biyaka mwa. Ozi kati nje mitu. Kati nje nage mbambi mama.
njagala muleta endagalo ya wano na wali we batunda abafetu wagula kubanga we nalinga nimira eyo poloti twali twakajigula we nalinga nimira omusajja we yajja na agambe myezi je naba wajiweddeko na ayagala kutandika kuyiwa njagala ogenda chifuli kati balete ebintu byonna mu bulambulufu nga bwe boogera ne moto kajiyadda nze byo mu nyumba ja biba sonyuwa naye ebintu babirete mu bulambulufu ne nyumba eze ganda emizigo nazo balete endagalo yazo Mwange kwalina teka teka abana bafu okubeera nga niwe tuwanga tetulina mukazi nga tulina we tusobola okujja kati nkusaba kimu osikongende wa mamu jali mujje bamujja naye no gwoolereza to mumani oyo mulaba nakatabo kwa banko yo yakajja yazinina tasoyi yakajja ngo gwoolereza yakajjide oja kongo ngo wali No mukamba naje yagandu waditayongera naka tabo kapaka nze kaina eliana lonze nalimbi tereka nze kuzikwata nze nali terekeza ayagala gowe nyini ngani anzi banga agamba tikoje mwe chusa ayagala kwase ndo watu ngoja kubera kusuzi suzi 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 necho yagalo tuka ko chikuleme ogenda bungeta na abana abo ngolemedwa baza munju ya kitabo musoke mwe ngoli kwabo suza fuse suzi Empisa zendi za watani kukulaga mama Zezantu usapushi Ndiyoke tulabe Ndiyoke kwa kasa Ndiyoke kwa kasa Ndiyoke kwa kasa Suzi Wanjise Njaga la kubuza Gwemaki sawazine Uwalawa nyo tinulia inefise ndi Na ye mama wo Yalia ya galo kumuta Nata muganda wo Ye sawazine mwoleleza nyo Mkulu umaru njaga la ufollow inge bintu bina Wetuwa soko tula wano nagamba Nti nchikiriza kumame bigambo Ye ya ngamba ko Nti mama inezo hii Elene netonda Ne ngambo mchalo yo netonze kuruwa mame Na yo mchalo yo che yare moku kiliza Che yare moku kiliza anti netonda kuruwa mame Kuma mama mwaku mwaku jano ngata sobra kukira Tai mukawe ya liye ramu amulaba ne feste ya labi kako Nga mama alibubi Na mugamba netonze Na yo mchalo yo che ata inza kukiliza Nebega tawa nusima ino oli mgana age Gloria Gloria tategera, gula wanga tegera Gloria tategera, weba nenjaga ya tandi kujinywa Na ye ne mwefula ne mwagala okunkubira wano ne mwekola mutya naye nga kyoyinokola oli ejajja w'abaana bo oba afudde oba alamusa oba akoze ki naye nga wafirwa omusajja abaana tebagenda firwa na jajja ate ebintu byonna byoyagala endagaano z'oyagala original z'oyagala nze mwali mwagula saali yo tewaliwo ebintu mwambuze ebintu njagala tubeera nti kati beerufu ebintu mwabijja mu nyumba oba samye yababawa gamazima Yenga mama mukugendo zibo mumwa ye yangamba samu ye yabimu kati ono wabaga abageranga ko kumazima ono wabaga abake bintu babija mungo ye nabyali mukisenge kutuka we bagira okujjamwe bintu bino babikasuke wali ebweru somoto ka yali etulese ayite natuka ba mama be basoka wano oshitegera kati mama fine yinzo kubanga yabijjamu naye nganze mama mukuzibo mumwa yangama nti samu ye yamukwasa bintu kati yesi ngabimukwasa Weno wechibanga chechiri wongo ono Ya ino nunule bintu byabaana Nza abaana abo mbagaliza abaana ba mwanyi nazate bamulekwa Sinza bagaliza mberambi Ate sijja ba wa garanti Nti jengendo fumbirwa jengendo bakuliza Baino kuliza wa kitabu Oulira Kati waba mama yabijjamu Kubafe wa mama yabatusoko tuka wano Kati tunatuka Waba mama yabijjamu Nga mama ya nimba nisamu ya yabimuwa Ona ino kole chintu echi Omusawo che ya tugambie Fena tuwagara mirembe Wabasamu ya tugendako, mama tajia tugendako, habana tebajia kuwa mumbela achi. Imbi. Mchala samu, asituke. Uliriza. Mkuluma luwate kuwa mgamba na ulira. Zembate ngamba kuwa kuwa mnyonyo. Wabato jia sobola. Kwa inabiyo manja. We wali ogula polo tinebaro. Sinza aya abuza ya kama nchi ya wanze indagano. Mabeka mungu na. Kwa hatuka guwe njini uwe njini. Guwa letanga beyi. Wano batunde wa wabati. Chino batitunde wabati. Emoto katitunde. Ngamionako ya gali ya mbabwe na mwandu. Nenze njagala nkubuli olimu ayonka kulimu
tekisoboka kubera mukazi we sisobora kuba mukazi kati wali bade ya mura yali chakweta ali bibyo nga mukazi nesi gaja wajenda gano zali munyumba singa mukazi we wajenda gano zali munyumba chogamba chogamba dayo somenda ganezo kwesiba ngate zili ko nyaga sirina sirina muza sami yali takweta yete yesi ga mukazi we atukira sulenda gana zikwase ani mwazi ya munyumba yakulira wa malango wali wanu obera osomera wanu kwalaba ko samu nga kuba mukazi we yali chamukuba wamula wabawu nako nga bayo olaba yatoka nokwerogoza na agama mbuno mbuno mbuyalinga atunude twakuita ngo ingira mu kisenge olabenga buli omuba ingiranga yo ne byo ndaluzo nga kubabaje gwe mutowe gwe nga kugambaje ate mutowe mutowe chechina ati gwa manyichi atamanyi na bufumbo atamanyi na bufumbo aunya yo bunya kati gwe bana ogenda nolega ko mulezi kati gwe yafumbirwa tano ee onangira magufa zenali mufumbira yange wafa ndazi Eye je wafendi mutongole. Tali mukutongole. Kati kuwele gori manyi. Yensonga lwachi nenda. Gwe nyumba jiremele Mungu ali mukutongole. Singoli mukutongole singenda kana uchilina. Ushagedde. Gwo bibu bibu. Gomale kubebya ngo lulombe bya kitawo. Uza mwatu ndani mukwasa. Chenda. Abana abana abakazi mutuza alaba. Tusigenya bana balinza. Ata bana balinza batwesiga. Enda kana ezo batira nnyo kuziwa ba mama ba. Nze munange kino siwe cyari. Ariza nokurekera mu kino siwe cyari mu kade. Ariza original. Mu kade. Agenda yetegereze ne wengijayo. Erikoli nyali yange nalirie. Tabibuwanga. Baba bupala pala. Erebe nabye nabye byaiva ko kujawa. Nga yasaba saba ndenda bantu. Kwenge yali abera hano. Golo oza rwaki sami yali tuso mutesiga mukazi wo. Omukyalo ono mutandikwa nabanyonyola nti yatandika obwenzi abutia webale kumperekeranga naye abo samanya kubanze nalinga kubyange naye nga manyina zaina kye yangamba ndingachi naye kakati ndowoza abalagiza we yasitukira kati njagala nkubuze yagenda okufanga siri wanu nawo beerawo kakati ogamba otya mbu twali tetukwatagana obato tunalinkola obwenzi sali wo wanu Twali tetuli wamu. Malenga niwe ya fila tewa. Enda mumuli, enda galozo leze muli leze mugeze nga mpala paranya. Tezili kwa manyagani. Chite keza ya zikula angazi wanyina. Nse kumuli, angazi wanyina chi. Wemwake nilo kuhuzi okuhuzi kechitanda. Nye muzi jiamu. Tezali, simu ezali. Tezali mukesi. Eri itu vya nesangwe weru vya li mukesi. Bionabio nae papula bionabio mwasura jipota zaba nama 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 Eri bei kwa wajuto wano kujitowa. Kata hivyo, wala kwa chanti nze ya jamu inda gani. Nse jamu kubu ya nebagande kwa benjini benjini. Bata ni sendo kuko. Nebata ni kwa kwa ni kebi ama. Aba, siru siru. Kwa kwa gana nabu. Kwa mbuse, ate ni kebi atu. Sawa chimu. Sema ni bitu ya tu ndivoyo ya ugende. Ate wali wache ali wafe. Ugende. Wache ali wafe. Mama, mtu kwa hivyo. Emoto kwa jesu presi jamu ya jijao samu ya funi lakabe. Jono mkati ya uwe. Kwa njini. Kwa njini wateka mwamuliro. Bajitunde. Neka wasoba na katembe selebe tuwali mubinyo. Wasoba lo gama anti baweka abana bani kwa sebe. Kafuleche baria. Pare li. Mse kumuli kwa mwuri choko lo gechi kumuli. Eche soka simanyi. Kwa mutasoma kumuko nyabo nya. Kare nyabo. Kwa kwenye teka musete zifunuza. Eche akule meso kumanyi yo gagari ya bawe webidi. Nemoto kwa weli. Kwe kuf bawe kwe kumare na kubili nga limu duwa hito nga jeta limu nyangao emoto kwa mwaba mwaji jiyo ne mujitunda ne sente ne muzikama na genyo wetuke na yonga jeri wetuke na yonga jeri elio sibi ya biyata mula ne muzei obuta damu kukubei izamu nge seneze moto kate mwade kalo toli mwade emoto kate liyo CPS nga jeri okakasa okakasa kwa okakasa nga sima wajitunda nze ngamba kwa wajitunda Kwa wenyini wenyini wa wane mamu Kumanga mame yabita tabitegele Noga na mkade ne mugena ne mutunde moto kena Kwa wato kukupa hili janti nenda gano zano zenzina Baba kuza baba ganti bazi wanze Te bazi wano Bani Gunu milizo chani Wajijewa Wale kisesa mweli wa Ulioko jisule wano Wajijewa jio kisemu Watajirina Mama jaka ya polize mwale u Ndugu wa kisesa Ulioko jisule wano Kati kwa kakasiza wanti uniyele Kati imuze Omo jikende Kukwate tinalimu, ya muza aliwa, omwana ono yaliwo, na muza nyoka aliwa, endagano hili ya ingire nyumba, kwa mama afalimuwa, balomba, balomba, mama afalimuwa, kwa mkazi wangale nyumba, omwana ono yaliwa, mbate samba,
Nena nanga ine imu biata inza kungama. Ngatia. Na yesa waba ya zirina na wende katomba kila neso nyua. Kole meseza mlichimuoku. Nga aniachile meseza. Aniachile meseza. Ndeka neso nyua. Uyitubi ya mutako lera nako. Nemuja mwemo unemuta na mamuli. Tetu wako lera. Wabiko lera di. Waziru udanga wano. Waziru udanga weka. Ali. Waziru udanga weka. Waziru udanga kusomero. Ya. Kusomero nafira nga ya ufizi. Na yeche nyumba nina jagano kudamu. Esawe na ganyo jidamu alinda mama. Alinda soka afari ukaji hile mchile kusama. Ne, mirundi jonabwa tubetubera wanu. Owaza mama ukufa ukufa ukufa. Paka nakatinga tafwa. Ere ja kufa. Tana vila wana wangala lukaga ngafudu. Ere wa era wandu wana bafa. Nza jiba tentesa. Atika umusawa yenjini ya jangale. Katika umusia agendo kwanga ya umusia. Mwada ule. Tamu sisi na yeye kwa sambu akwala. Na yeye ya manyabi manyi. Tamu sisi na yeye ya manyabi manyi. Na yeze chenfako bana bali bachesula bana na abajamu kano kasi muni na abaza mu nyumba e nyumba kweba yabo mbuza jireke tekwata ko jireke olinda kwe jireke kwata liba iyo si ya era kweba yeba bonya bonya Yesu nyuwe kati weba si ya kuba wala ya ngati kali kivamu watuke kisera no jivamu kati ne nyumba jireke nyumba ya mtala sabu wani lwachi tongena mu nyumba nene e nyumba nene etisera bwe kinatuka na agenda ne yeka kati sisobola kuyimuka kujigenda enyumba akimanyi bulungi ti abana bange era twabikulira ne sera kitu senga mama afudde ojulide olinda mwana ayingira na mama ona alama era mama mama ona alama naye zakina mama ocha ina balamu ono wanale mesenyo mama tija musula tumuzi ngarwachi mumuzi ane tunambeze ngarwachi mumuzi ate nyumba tulagala tulina ngarwachi mumuzi ebonwe teli yo we wabateli
Ba wasanga nga bakukasukide ebintu ebintu ebwe ne bakugobera wabwe ne bangobera era lunaku lwe twasemba yo okujja twajja nawe ne tuyingira mu nyumba yes nga bali bakusibide banga dene wabwe yes ekyageza twafuna mukisa kudamu kulinya muno yes wamanya naye ndabala nkubuli ntebe toli azitise najjaga nina mkwanu gwanga ndozo mbere kusanga kuli amuli akafeno ndabaganga ndabaga ngafuna jo mukazi okuli amkuru umaru amauli egona agafeno nagafunanga ngampita nino mkwanu ekumi taliki awo omu okiwulidde era bangamba bulungi ti mwana muwala oyo atise motoka aziteddeko entebe ataddeko dopu bigenze okiwulidde era tugenda okujja olwasooka okuyingira mu nyumba eyo nga nkalu naye nga nze ekimanyi nti olukweyalukola oli eyadiringa entebe ekyo nakimanya nawulira nga buli ekifo wano ekyakumukyaya kiri kyekwe ebbanga lyonna ng'obeerawa ngwabeera mubuze ekintu kimu twatuuka lwakubulya lwe yasooka okujja wano nga baali tebaŋŋaanya okuyingira tewaliiwo baali baŋŋaanidde naawe umaru bwe yayingira bwati nenzijira kuli na maanyi ne mbagamba wano simaama ebintu ebiwoobimanyi naye obitala gyenfudde ne mwana muwala oyo lunene ne maanyibaali bazigalira ebweru ezo zensonga zensobola ndooza okubulyamaama njagala nkubulya ebintu bino biwanvu abo abantu gye bantuaniabiwambya njagala oyogera amazima nga musima mwansibirange ebwerubwenagamba nga bannange oba twanditereezeza obatwandyogedde ye kiki ekimpalanya ngajogerera bweru nga tokirizaa njagala nkubulire abaani nze byange nabisanga obweru era mwagaana nga security eri wano guluguru temunzikiriza yaddeokuaaaiaiaaliwo singa tebyandibaa naye nga mpisaewa ati wuliriza si kubeera wanowoka bwe singa wali nessaamu wali nga bamujjanya bikosi teyakutukirawo okitegeera wandibadde osobola okuzuula ebintu bingi ngaoli wali ku mulwadde naye gwe nawe omulwadde n'alwala n'atuuka okufa omulwadde ne batuuka okuziika tolabikako wabinyinyonyola naye nebano bawulira obulumi okubanga omuntu waabwe yatuuka okuyita ku mbeera ezo nga tolinyeewo njagala nkubuulye bano baayagala bwagazi kwefuga bintu byonna byonna ne bafuukaki kubanga njagala nkubuulya n'eri yennyini bangobaganya ebyo byonna najja nkubuulira tinaabaana bennyini tebaabasiba ki mafufu okiwulidde bandingobyebandingobyeamafufu njagala nkubuulyayo akantu kamu umalu basibanga omufu bamaze omuziika bamala okuziika maama n'alyoka avaayo n'asiba ki ako kenjagadde enkunyonyi lwaki abaana
baba koba atena gombe wali era njagalo tumira kantu kamuumalu wano mama yagama nti amala DNA abana tabeka kasi yeso ona mwenye nyinyi ya chogera oyo kugameti ya wama ya wanga mama magezi ne yamuanga ne bintu byonna bino kumera ba bitunda na yena ngusiya njagala nkubuli amazima sala amazima era bumalu munne njagala bwere Mbadilisa mwere. Mbadilisa mwere. Mbadilisa mwere. Mama. Nga samu ya limu ganda wu. Nga ino mchala ina abana aba. Omchala alimaka. Samu na afuna accident. Nzatari wei yali kusomero. Nebanku bile simu. Mame yali mchalo na afune simu. Abali mchalo na nebafu ne simu. Memugende mwrago. Memugende mwrago. Memugende mwrago. Bili. Mchala samu. Mama abana ba samu. Tebala nikanko mduwa lilo. Ye mama, newe mbubate mumuagara, mkulu umaro, inzo goba mkomu sa janga agude kwa kisine, no mgoba mduwa ilo. Ntikena, Nabana. Omuchara kare tumugobi yate tumuagara, na ye nabana, no bagoba, tibana mamu gerete mjia kuchitamwe. Wachuhuli, nakubili, wakubate nabana, weyamaro ukufa, wakubate mwara mchara. Tusugezo kuzika. Tutesetetetio niyo kuzika. Wakubate mwara mchara. Elena wali mwari bagobi ya mwanga nangi. Lwaki samu gwe yafa tebamuumuza kwa de mumakage okumuumuza makage omuntu bwafa tebamuumuza kwa makage lwaki tebamuumuza naende za wali nyo kyagala samu okumuleta wali kwe kube simu yono kuvanga yakafuna accident
paka kumutu waleri. Netukumila chiyama necho na chivagamba, chiyama inatu gamba mchara taliyo. Nga wano wasibe. Elana nga umanye vigambo vyo kufiro, neva gamba katufuge vufuge tukolechi, mchara taliyo, abana tebaliyo. Katuandize nga tumulete. Njagala nkubuze mwala nguo kumanyango salanye vigambo. Bwe mwajia wano, ne mugula wonga sinaba kutuka, mwaguza woche. Ati ya mwajia wajia ne mumenya. Na yemu kuna mwatuani wade tuzuza ne tuinye. Gederi. Gedo mwala mwatema kumuzi. Ati ya gabye. Wajia mchana ye muzi mwenye. Kwani umuzi wala mwuzi ya mwuzi. Kwa yinye sumuzo vya wana. Kwa muzi. Kwa yinye waline sumuzo vya wana. Kwa yinye wanoneche ya mani. Nga mutia. Mwamenya di. Mukazi kuo kuzi ya mwuzi. Nga kare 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 Owacha geti ya nini? Wee na bidi na. Owe ni nini? Menye. Yogela amazima. Andi katika yogela amazima. Kumango wafange ni kustomeli. No itao hizi. Mbuza luo gambotia. Olebo oyeje kutabuza umtwe. Kumanga njega mbuli abuza abuza nyo. Yogela vitu nga bila ambu lukufu. Katiza jambuza. Ewa nina misumuzo miyawa. Kumanga wano batu kaleti. Bangambia tino okusiba machi? Amafufu. Baka siba baka baka siba mazozika. Ofayo lukufu kunya nyo dene gama nti mkutu ukareti mama ya ino usungwe na wengane wabango ofiri duwa mga mwana abadde nengela muka mwana na akoreti nengela mwaniko vienze muka mwana na akoreti mwaniko vienze mwaniko vienze checho mama che ya ina ngani ako baku wempiri ngani ako mwango ba nechi ala na yali agenze na mwango vera ya ba nechi nechi oyokola balu wakwe kalangu mwango vera nechi alo kuchaka ya kuchaka mama ya kuoleleza bigambo mwakela amazima mkabwe gali mbulangu kufubwa habi mwe waliwa sawezo okuwa magezi no gambo waye bade kino tukole bwatu mumwali walwachi sazino mumwagala nyo kuwa magezi biwedde abantu nga bachankala nyinga waliwo kufiwa toyinza kuwa magezi abantu bonna wala chankala nyi abanji babaga ambawe bati bo mtu enda choyinza kuogera newe nandi gente naye ya mama mama tudego yekwe mabangi gani wowe nyini wangambe bintu bino sibinimo bali bila bya bulabi mama nakala yogera amazi anti unalemba gamba bajira balinda mwebina atini la wana tuna basiwa mafu niyakelela ji akachanga na ukali wali mtu afunda kisa ee lamu kungo wa mama kwa wata mumarufa niyoge kachati ya wachitwa wako ya hono gaba na yomu ee lamu soka wachima jifami leyo na ya liye changa na kutulichao mama kima na kutulichao mwema kima na kutulichao mzongu njiza kuogela kono mama mzanya nyama wechi oko nengawa mchala mjira mwema kwa imi nidena utuwala mkadi nga wayimiride no twala mukali naye waleka ningenda bwe waleka ningenda bwe nga nakunyonyola ensonga zonna zonna nga bwe zabadde noka munna sina bwe nabikola munna ateze ngenda mwana ngenda kusaidia okumujja munna bade kusaidiyo ave mu nyumba yave mu makago na zera na kiraba makago bagakolera na wochi nakunyonyola ensonga zonna nga ogenda noka mwatu ngenda ngera we buzabuza bwe buzabu ebintu ebyo sanga tebyandi tuse wasa omukaza akasimba yoyo zembe saidi yoyo kwa ndoza kula mchara sam chanja galo kubuza gotoloboza no chali chivi omuntu okutu omuntu okutu okufa na nota sula ko wande kugundi kumalalo nenga tata nali nota sula nota sula ko wande kumumu nali chagala nyo ate nali musubira nokujja wano kuliriza ku mulambo gwa bawo to watula ko wande nokutula uko nogama tudde emitwe to mulambo gwa bawo wange towa musibula towa kola mikolo jisebi ya jaza na mukufirwa mukufirwa mbele banja gala kugeza kumalo omuntu nga yagezezzaako kwagala abantu nga bakunoonyeza nalinga ntasabula mbwange kubanga ono gwo muwuli ayogera n'eri abalenzi kyogamba mukufiira abalenzi bennyini be basooka okumubuulira nga bandi bubi nga baŋŋamba gwose muki muganda waffe mukufiira twaliyo bafanyizeka oba ekyalo kyonna kyali kigenda ku oyo bwe nannyonnyola ensonga zange yakola wooki ndeka nawe babuuziza kati njagala nkubuulire ku bantu engeri gye bampisaamu balamu bange ne ŋŋamba owaaye nensigala nga nekukuma buki bwe kukumi era olaba owamukwano gwange awo namalawo ennaku eziwera essatu okusobola okuvaawo nga mmanyi ti oba baneekuba mu mutima oba baneebuulirira basobole okuŋŋamba nti nyaboko jangu okoleki oyo teyali talina kyatalina kubaano twavangawo ne tugenda ku mulimu ku dduuka ng'oyo bwajja ayingira buyingizi talina kisumuluzo kyatalina oyo omwana muyaayo jagenda omutegeera mpola nga lwaki sirumu nga lwaki sirumu genda obuze banyoka ekyali kibango bye kyali kyo nanoonya bisumuluzo bya geeti ssebo oli yali mwannyinaze
Nari sobra nonya bisimulzo ya geti newe nandi badde mbirina. Minonye mbukuba manyina za afude kanso. Kati wacho olichusa kati olwacho badde wega na mumwamenya mumenya. Kati sambuze. Bamepwana. Olibo yali abage mwe yali agenze mugwenze yali agenze nabana. Choko mubuza buza ye. Buza ye mwenyini atuko sibe chikomera atine naba ye nsongeri mweje mwanenya we nasoko mugambira ntukole DNA naye mwe mwanenya nnyo neto yinza kungamba tata wabana kudde kwa accident ahafude abana balese bamazo zika ndiwo bagosobolo chogerango mbalese bamazo kuzika natukanga era ne mungu wakati nzambuza abanyeta mi omulanga ne bagamba sika mama ate waliyo kama chinga mdwali wakule mo kuti mba mdwali asajja sajja ne bagamba mu mama agaze munabona yidawan o chuse eri gamo sinali gamo bya chusa gwo muyayi gwo muyayi abana bajja sigala afika mbuza mwe abana mwe mchecha haba gano geno kule watata ambu mduwa runga hunde kwa kiside wakena ne mama ne watu gano geno ulamo kusale viga ambu kwa wana kugeti wani wate walio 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 nani wacho chuse walio ne mama gano kuingira watu gano wakana mtula ulamufuzi wevati okuva muntani kwe ungole ne mama gano mtuwele mtuwele liyo mlo kwa mama wama abana bebali baloze tata wawo ati aha olimu kazi nyo wera ntia kati akapona nawo wera iyo ya abana na yeye kuogeza ebini yeye lwachi sibiyogera lwachi sibiyogera mama tumuzi mama kitufu ngo atango musa kudinu chi kulizo bunji na bagamba bazina musa kudinu nga makaga musa nga zura wanonga mu de makaga oterere mwagona misambi echo yali ankubira wali nga nawe mama manyi ne mama chenjo kwa chikulide mama Chendo gede gwe tochimuli. Mama gede oyetenda gaga. Ezawa nezi ezikakaza nyiwa ku igali nyali angene elya sam. Mwe chembuza mchana sam. Kobange bintu bino mwali kola ne sam. Otegera. Eranga nawo kiraba ntino endagano erinyali okweze kweriri. Mwali kola mwenna. Terinso galwaji soko okaya nenge chintu okiri munda. Otegedde. Chechi mugana. Sa mkubulya mkulu umalu eze nyumba za abana. Era te nalinja gale enyumba ya abana. Hati nayo byosulamu ya abana. Ya. Bwega ya abana wanwenyoseza abana. Era nyumba boba lekewe nyumba ekyokuzza mukadde. Tekitegeeza ati no enyumba eriba iye. Olwedde enyumba ya abana. Boba lekewe ekisera kijja kutuuka. Kubanga ye nyumba ogiraba yonna bajigetageta bonna yonna bajijuze dogo siinza kumalaga jingi anyizo okukalirawo neze babulega ekyo kyenjagala omanyi nyizo okukalirawo kubanga nzeze nyini okubeera bwenti kibaluma okubeera omulamu kubanga si kye baali baagala ate balumwa kubanga mwanyinaabwe yakola ki mwanyinawo oyo yafa kati baagala baagala nyingire nyumbe era njagala nkubuli oyo tatudde ayagala nyingire nyumbe nebyo byennyini bye baakozesa siinza byekakasa bayinza okubanga baagala kunsaddaaka busaddaasi mama waabwe abone nze nsobole okukola ki okufa nze nebyo ebintu byengeri ng'eyo nze sibigendamu nga baagala bawaayo obulamu bwange oba abaana era siinza kukkiriza baana mukaseera ka kumalaga yingireni basaddaakira nayo gwe kiki kyoyogera kyoyogera kyosobola okuti bikozi bino nze mpula nga tulina obivaamu twogedde gamba bino bikooya bikooya mpulira nange nga mbikooye naye nze mbadde nsaba ono muka mwana oli bwagamba nti kusaddaaka oli omusawo si be basawo bano tebaba amasabo baati musawo omuganda ajjanjaba eddagala lirina alireeta n'akola ki naye yagambye tiwabulawo ekintu kimu kubanga nyinza okugamba nti sonyiwa nange nkusonyiwe wabulawo ekintu kimu yajje muka mwana abeere ne maama we amusonyiwe bonna basonyiwagane Omuntu asinga muzibu na mama. Era namusonyiwa bwali omukwa. Zeti mama mukyala samu nga atadde okuva kulizo. Era kubawa. Bwana yeye sisomala muka kakokola chata yagara. Mugenda atikola chi. Nze mbadde noza kumuza wano. Watu mulete wano omusonyiwa. Ah kole chi. Naye mbadde wonde namusonyiwa. Mama nze kena leke leke yangu. Mama tumisi. Kuba afira wana afira wano. Kubanga nze. Amagezo wadde makyamu. Samu jala ganda bayobi. Oshitegedde. Ano ayagala fitumuwenda gano akwata atunde wano ngawe yaddusa abana okutaziika kitaabo leka kupala palanya kyogamba kuba yogera yogera straight into no subira nti na abana si basamu era ngo omuntu omukulu ayizo kitegere na yewe ekitufu akimanyi ekitufu ndabaza kubuza ndabaza ati nyizo okulowoza obubi kubana kitu wano nabagamba dokufana si Uganda kanuri no yo mwana muwala
ya mani orish tufu atimani nti abana basamu oba si basamu na yenze chedali mbwa ya gala andagano wate si zirina na yaya gala oba tuzijia kumamu wama matufagiri wezire sawe natasa ula kuogela azikuwa atunde wano aduke na abano oba basamu oba si basamu kwa yecha ya gala aduke nga wagama mbu family yali akola chi ya mchawa kika kujio kaina kwa hula tuze mama kuberi jagendo be hati omuzewa hati tumuzewa kweza manite nyumba za abani hati za abani lori jaja bandage mwuleme kutabula vitu nyumba hini nesengo wadyo zemu nyumba yu kantikali mburi chitu chini na chisela chacho muzirekezi velewo kale tulifuno mpangi sanazuela mwange nyumba za abani mwuleme kufiri za abana era mama nebo umu na umuza era jia kusigala matesteri wa iye nyumba Choka na haya gari za muganda we kufa. Ka nkubulire che sija kola sija kukiriza. Akati tumuze wana. Mwacho muze wana. Gwebera omusawo eyasazeho na agamba mwinde. Ajanja bo muntu waone. Tegeza ali na amanyi ajanja bo muntu waone. Ngabo ogaye cha anogadde. Anogedda gala. Mugendo omugambe. Ndio lyo mukazi mwerufa agambye yasonyi wadda mukadde. Chichi choyogere kisemba ekyo sobolo kugamba bana ekyo sobolo kugamba abo ekisinga obukulu njagala ebintu mu bulambulu kufugwa abyo nga mama bwatuli wakati alete endagaano zonna zifeyo zigwa eza wano eza wali nezewa ezegana azirete zifeyo original so sibuno bwe batuka sukiro obupapula alete original awo ndio kemba bulire chidda okay mama bani nyama Suzi, chichi choyogere kisema yo. Nse chemba dengamba mkuluma. Oyo vya gama mbwa ya galanda ganeza wa nuneze ganda ni waliwone evi mugi esikategera kurunchi. Ye chemba densaba, kupira na chemu sabada na yeta kiliza. Nse chemba demu saba nyago chemu kusaba. Guwabango uyo ya galinda gano, ya galoriki no simanya vichi, situka. Tugende uo mami uli, mama jewa mtute, ugende uo osonyiwe mama, mama urude nguru wati. Sikisubira ntajja kusonyo era ajja kumala akoleki ajja kumala akudize ebintu byo kubana aye kyensubira nti kati kyatuuse eka kituuseeko ayize aluze zaka ayize singa n'abazengulu ajja kuwa ebintu by'abaana bo okitegedde nze kyensaba sina kyentegedde amaasogo kuba mukubitandika watugamba nti ajja bimaliriza ani mukadde kiki kyosobola okwogera nze mwalangu kimugamba asituke agende Uriya sungutu, baso ni wagane bondi. Kuwanga saidi yeti tumaincha aliyo na enu saidi tumaincha aliyo. Baso ni wagane, uriya mdizubintu li, uje makabu tilinde. Atuwali chintuchuni. Kwa tajia kudende, tujia mtu ala hatuile chikacha. Ne waba wachariwa. Tumuzeyo, tubelina ye. Zeche mkusawa. Uriwa vigani, sinayi chilala ukuja kuhu misu ya tena dawa. Atena angi njizo kuhivamu. Omuntu yafa mumfambi siganti yalala bulwadde ekintu ekyo kiruma nnyo mutima kiruma kinyigiriza kati n'olwekyo nze madde musa agende tewali kira kigenda kubaayo kibi nze side iyo nabadde ku side iyo tewali kigenda kubaayo nti bakola kyo bakola ki musonyi wagane ebintu bikole ki obere makago n'abaana bo kambuza bana bana mwe bali agende mama agenda asonyi wajaja Nani agenda agenda asonyi wajaja ne mama ya kusaidia Mama ya wasabi kawe, na ima mtima kwa mwandi ya gade ugena asonywe jaja? Tuwa agenda asonywe jaja, na inza asonywe jaja ni bitu dira ate. Mwruwachi mwru uoza kwe mtu. Mwesho, oli senga mwya gamba wawairiza jaja nino wamula pa mbitoke nga mama zo kuzikanga yesi baby nitu. Yaliyo, yali bitu futuwa mwra wanda uwasime dagala wali mwri yangu. Nimu mwra pa?
Nze wadde wancha wanaye bera kubula mama wange mwagalanga bwa chimanyi wancha wanchimanyi wangu ebitali bibyo bidize bananyini byo twali kudiza ato oli kuchi ebitali bibyo bidize bananyini byo techo kaze chekweta gapo ebintu bilete mbulangu kufuke chimbete chala enyumba teli bajiyo inache wakola lwacho alumirizo kusadaka nga toinacho e paroti tezili bazizo okusadaka chi era bigambo bifa mungu ebigambo bifa mungu mumwa nyini mwa mujyage ndemutaliko byogera nembe uliranga ku mwalimu agalo kachanga abana ogenze ngo balese wanobu